Stability, civil, civil. Votability, yellow, yellow ability, stable stability, civil, civil. Tumangarawe, tumangarawe. Civil, civil. Tumangarawe, tumangarawe. Civil, civil. Basebo ne banyabo, obugalo, akalulu, NRM. Lwaki twongera mu maaso okubasasula nga tebakola? Bakulu, ensonga y'abasomesa tugikutteko n'amaanyi mangi, tubafulumiza. Njagala mukirindirire. Omukama bankumbire. Webale nnyo. Omukulu bwali mukubo, waliwo eyagambye nti abagula ebibanja ebitanaba kukolwa nga bikomawo bibeere nga bidda. Mbagambye nti ekikwata ku byapa by'enguudo ezikolebwa. Ku nsonga eno eya mindset change, nti PDM olwaleero weeri kubanga pulezidenti w'eggwanga lino ayagala abantu bo. Webale nnyo, webalire ddala, Honorable Galabuzi, olw'omukisa ogu. Galabuzi, the puroguramu ezo twasanga esente entono nnyo ezikomezebwa. Kati saawa ya bibuuzo. Honorable Minister. Mu Greater Mukono ezzaamu amaanyi. Wabula Honorable Minister Galabuzi, nze kyenjagala okutegeeza nti mu bavubuka era tuzze tubasika busisi okutuuka kati okulaba nga batandise okwenyigira. Webale nnyo ssebo, weewalire ddala. Njagala kukulabako nga sinnagenda ntegeere. Amagezi nti singa mukozesa bachairpersons bamagombolola abo mu biseera byekikwatibwako. Gyojjuza okuba nti mufuna musasula obusuulu. Obusuulu musobola okubuwanga group oba ng'omuntu sekinoomu, naye ng'omaze okuyita mu kali ka due diligence. Tetwagala mutuga nti nze basazeewo bagambe nti seetaaga ng'ate mbadde nkwatagana. Yenjiri eya Pulezidenti Museveni ey'okwejja mu bwavu nga bayita mu puroguramu zino. Ku ssomero lwa school fees, mwe abakulembeze mwe mulina okubissa mu nkola. Basosolamu. Ekya enkulaakulana mu maka, ngaobwavu, okulwanyisa obwavu, ti ne bweba nga osemberedde kolas, oyinza okusula enjala nga bwakirifaali. Kituufu nnyo. So bw'aleeta ekintu kino kyayise okugaggawala okw'omu maka, omuntu okuba nga alwanyisa obwavu, mbakubiriza bukubiriza naye nga nkisimbako essira nti kikulu nnyo, obanga avuddeyo n'alaga okwagala abantu bakulembera. Okuviira ddala olwaleero ayogera ku Parish Development Model, naye nga tuviira ddala ku ntandikwa paapu ez'abavubuka, ez'abakyala n'ebirala byonna byonna byonna, nti agezezaako okulaga omutima ogw'okulumirwa abantu bakulembera okuba nga bava mu bwavu. So nange mbakubiriza bukubiriza nga mbagamba ku mulundi guno tugezeeko naye omuzzaamu amaanyi okutupulaningira, naye ffe nga twezzaamu amaanyi, nga tetwesuula wansi, okulaba nga tukitwalira ddala mu maanyi era twefiireko ddala okulabira ddala ddala nga tujja mu bwavu, nga tubeesinga ku ebyo ebitono Katonda Pulezidenti byagezezaako. Ate si bitono, akakadde akamu abo abatali basiraamu, obanga okalundamu embizi nnya n'ozitandika nazo 400,000, n'otandika n'emmere naye n'ogazizyako ama mu myaka 2 osobola okuba omugagga. So mbasaba busabi nga bannamukono, nga baganda baffe yonna, tukitwale nga nsonga naffe. Bagamba nti obwavu mpologoma bw'oteerwa amakeekulya. Bw'abanga alwanye bw'ati okubeera nga atufaako, naffe twefeeko okusinga ye. Ni LC 3 sub county owa NRM. Nze Sebatindira Robert, nkiikirira abantu b'essi. Ekyamazima PDM yalibadde mulungi, naye emabega wali we yasookera abantu bagenze nga ba technical staff nga babbamu obusente, nga babba obusente. Ne gye buli eno mukyalimu abagamba nti nkuwa akakadde naye ompaayo 100,000. N'olwensonga eyo PDM teyandibadde mubi senga abakulembeze abo ba technical staff babajja mu nsonga eno, babeerewo okutuguidinga, naye okukwata ku sente z'abantu kyekikyamu.